Hii ndio kambi kabisa ya hawa maimbwa maharamu, inalunguzwa na mabiungu yote ilibakia, makuku, kila kitu. Kwa filme yabo inalungula hivi. Courage, commando, courage. Merci, merci. Courage, courage. Hili ni jeshi la CNPCC. Lake mheshimiwa General William Amuri Mkombozi. Mugange gange kule. Fungula! Fungula pe. Ema? Mwake muna wa reserve? Hey! Peleka vyombo. Ni aleta. Wewe yuko ni stress kabisa. Ya. Unashindwa. Unaenda mchungu pia tu muti. Naye mabiungo tena kutogoza. Courage, courage wa commando, courage. Gongo yake iko wapi? Ndio hiyo. Ndio hiyo mzee. Mbafu. Uko na nenda wapi? Ndio manyumba yako hii. Ile sasa ilikuwa na kaleni kafungua, ndio nikaanza kupiga. Nikasema kwa sababu nikaambia ukipiga tena kikosa kwa mshariji, ndio nikaanza kutengeneza. Ndio nikapanda. Sikona sema sasa. Kuraje, kuraje siki. Hapo ni sawa. Kuraje, kuraje. Kuraje, asante sana. Baba muongea na mama telefoni ulumbuka huko. Ende baba muongea na mashambani. Ni tisha pale kwa kama tena baba ana hata. Sasa pale bilungurungu. Shamba la bilungurungu. Ase ni? Yo babo. Yo bali. Yo bali. Telefoni yangu. Angalisho kule, angalisho. Mange. Sawa. Atacho. Telefoni yangu ilianguka hivi. Telefoni ya kwangu ilianguka. Unamaliza. Eh? Telefoni angalia chini. Angalia huko. Hata mko nyuma. Mkwaniriza na tegwe mkwanu kwa fei atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga eria Democratic Republic of Congo ngo kulwanagana kuchage na maso wakati wabayekera aba M23 na maje aga FADAC awamu nebibinja ebyenjawulo ebyegata ku maje gano kuli Wazalendo FDRL Burundian Soldiers SADC nga bano bona bachage na maso no kubanga ati barwanagana mu Eastern Democratic Republic of Congo ekibinja kimu ekyabayekera kirabiseko nga bano no ebyokulwanyisa bazanyisa bizanyise era bano bakakasiza nti ebyokulwanyisa babijja mu government ya President Felix Tshisekedi era bano baweebwa ebyokulwanyisa ku bwereere era nga bano bagamba nti bajja kubikozesa nga webaagala mu ggwanga lino lya Democratic Republic of Congo. Ye politician amanyiddwa nga Geltrom Kahebe ono yagenze maso n'okubanga yeegatta ku AFC era ono n'alayira okujjako gavumenti ya President Felix Tshisekedi.
politician ono yagenze maso nokubanga akikakasa nagamba nti iwakwegata ku bantu abalala abagenze maso nokubanga basalawo okwegata ku kibinja ekya M23 ekimaze emyaka 3 mirambirira nga bali mu kulwanagana ne government ya Kinshasa mu gwanga ile Democratic Republic of Congo North Kivu Province. Omukulu ono nate yavuddeyo n'alayira nagamba nti ajja kola kyonna ekisoboka okulaba nti yega aranyisa government ya President Felix Tshisekedi. No yali candidate eranga yesimbawo kuwa deputy owekibuga ekya Beni. Yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti wakwegata ku M23 eranga bajja kulaba nga President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bamujjako ku ntebe mu gwanga lya Democratic Republic of Congo. Byo ebibinja ebyabayekera bitano byasazeewo okwegatta ku kibinja ekya Wazalendo mu gwanga lino lya Democratic Republic of Congo. Ebibinja bino ebyenjawulo nga byagenze maaso n'okusayininga bakoze endagaano maaso g'omukulu Jean-Pierre Bemba. Abakulu bano basazeewo okubanga beegatta ku kibinja ekya Wazalendo era bano bakkiriza ne bawanika era ne bakola endagaano eno nga bali mu kibuga ekimanyiddwa nga Bunia maaso ga minister. Abakulu bano bagenze masono kubanga bakiriza emisango jebaza ngaba yekera era abakulu bano bakiriza ne bagamba nti bajja kufuna ebibonerezo era nga bano basazeewo okwegatta ku kibinja ekya Wazalendo. Ebibinja bino ebyabayekera bitano ebyegasse ku Wazalendo kuliko Kodeko, FRPI, FPIC, Auto Defense ne MAPI. Masoga Jean-Pierre Bemba bakiriza ne bagamba nti bajja kuyimiriza okulwanagana era bano bakiriza dda emisango gyabwe era bano bagenze masono kubanga ate abeegatta ku kibinja ekya Wazalendo. Kinono kye kibinja ekiri mu kuyamba ku maje aga FADAC okulwanyisa abayekera aba M23. Omukulu no Jean-Pierre Bemba yasisinkanye abakulu b'ebibinja bino ebyabayekera ebyenjawulo era ng'abano basose kusinkana mu kibuga Kinshasa era nga mitingi eyabaddewo wakati w'abayekera bano n'abakulu mu gavumenti ya Kinshasa. Basazeewo ne bagamba nti abakulu bano bakufuna ebibonerezo ebyenjawulo olw'emisango egyetyobola eddembe ly'obuntu gye bazza mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.